Nobole kwe kuumira kumukuto gwa Uganda Life State. Amanya anze siga wa mureshite. Itakuziro msaamzire mu. Chenda mokaga, kaga monana, atano mbili. Kuna fune dagala, elisala omugejo, amanya agaluma, akosa, namu na, awali ya basajja. Ngensonga zezo mjisenge, testa ambula brunji. Houses, pressure, sukari, zona zona eze ndwade, tuzi janjaba. Omulamuzi, yagenze maso n'okubeera nga agaana oba nga agoba obujulizi obwaleeteddwa bw'omuzimu gwayogedde n'agamba nze ebyo sibitegeera era temubinyumiza. Emboozi eno njongerezaako bwongereza kubanga nagikola emabega. Mu kugikola nakolera emboozi y'omugenzi kati Isaac Ikwaro ono yali awangaalira awo mu nsi eya Canada. Ono yafa ng'ennaku z'omwezi 24 November omwaka oguwedde. Yatuuka wano ku butaka nga February ennaku z'omwezi 4, 2023. Olya bulungi nnyo. Kati kaakati yalina abakyala babiri. Omukyala omu ye Annette Kiwanuka Namusoke. Oyo ng'abeera wano mu Uganda. Then n'abeera n'omukyala omulala Eva Amuge Oboth. Oyo ng'abeera naye e Canada. Kati bano bagenda maso n'okubeera nga basika omugwa oluvannyuma lw'omulambo okutuuka wano eno mu ggwanga ne gutwalibwawo emulago okugulongoosa oba n'okwekebejja n'omukuba eddagala munnange. Omuntu waba alina omukuba eddagala okwongereza ku eryo lyazze nalyo okuva ebweru asobole okubanga tawunya. Kati bano bagenda maso n'okubeera nga basika omugwa okakkananga ensonga zigenzaawo mu kkooti ey'amaka e Makindye. Omu ng'agamba omwami ono mwami wange era yalama talina kuziikibwa luweero ewaali amakaage. Y'omukyala Eva gwe yali naye e Canada ng'agamba ayina eddembe okuziikibwa mu buwangwa bwe n'ennono mu buwangwa obw'abateeso n'abalango. Kyokka nga ye mukyala mukulu agamba nedda yalama kumuziika mu makaage e Luweero. Kati awo ensonga ne basalawo okugenda maso n'okubeera nga baziwoza mu kkooti. Kati omulamuzi Cecilia Nagawa onono yabadde nga waali okuwuliriza obujulizi okuva ku njuyi zombi ebbiri. Bano nga bawa obujulizi bwabwe ne bano nga bawa obujulizi bwabwe. Kati waliwo abatabudde kkooti era abeewunyisiza ennyo. Bano nno nga baluganda b'omugenzi kwabaddeko Paul Jenga ne Elijah Emapas. Bagambye omulamuzi mu bujulizi bwe bawadde nti omuzimu gw'omugenzi gwakomawo ne gulinnya abamu ku booluganda era ne gwogera nga mukambwe nga gugamba nti njagala mu nziike ku bijja by'abajjajjange oba ku bijja by'abajjajja bange. Olaba bulungi nnyo. Era bano bagamba nti omuzimu guno gwabadde mukaawo nga mutabufu era nga mukambwe. Okubagamba nze saagala mu nziike walala wonna wonna. Muyina kundeeta eno ku bijja by'abajjajjange nsobole okuba nga mpummula mirembe. Omulamuzi bano teyabalinze kulambulula nsonga yaabwe omuzimu gwazze gutya era gwannyonnyodde ki. Yabagambira n'agamba obujulizi obwekuusa ku muzimu wano mu kkooti tetubwetaaga. Tetuyina kye tugenda kubeera nga tuwulira ku nsonga eyo. Bano baagala omugenzi eira aziikibwe ettololo oba e Kacumbara
mubukede ya. Uli abulungi nyo. Nabo temanda sala watufu. Oba tololo. Oba bukede ya. Uli abulungi nyo. Bacha aliao bubanga. Elawa neno. Omchala Anet Chiwanuka na Musoke. Nnamwandu kati. Ngali wamu ne pulida we. Amanikidwa nga Richard Omongole. Owa Omongole. Andiko Advocates. Bageze baso nokubera nga bagamba nti omugenzi nga tannafa mukabaga akokuyingira amakage erweru yachogera runye naagamba nti bwendi banga nfudde munziikanga wano makagange bobwe bujulizi bagenda masono kubera nga bawa eri Kkooti era waneno abamu kubasemba omugenzi okuziikibwa erweru kuliko mama we Jen Omaset, baganda we okuli Margaret Abisaji Omaset ne Eunice Omaset. Bagamba kituufu mwanyina zebwatyo bwe yayogera. Mwanyina zebwatyo bwe yalama newankubadde nti omukyala Eva Amuge Oboth. Yagamba nti bino bapalapalanya bipalapalanye kubanga tebalina na bujulizi bulaga nti no. Ekyo kiyali ayagala ebyo bifu bataddewo kiboozi kati mu mbeera y'emu era Eva yageze masono okubeera nga alaga Kkooti ebbaluwa gye yafuna eraga nti bafumbiriganwa era baneeno yasobodde okuleeta taata we David Oboth onono nga mtuize wao kazinga mu district eye wakiso ngomujulizi era na agamba nti yaliwo nga muwalawe amugaba oba yamuwaayo era tyo mukolo ogwakolebwa gwali gwa kwanjulwa era yayanjula Isaac ikwalo munyanjula eyabateeso n'abarango newankubadde nti certificate eyabaweebwa yali ya bunyolo nga balaga nti obufumbo bwabwe oba customary marriage certificate bafuna ya bunyolo naye ng'ennyanjula yali yabateeso n'abarango kati waneeno omu ku baana b'omugenzi amanyikiddwa nga Andrew Itiang onono yageze maso n'okubeera nga aba ku saidi ya mama we ono owe Canada n'agamba nti taata we baina kumuziika kubijja bya bajjajjabe gye baina okumuziika newankubadde nti nno lawyer wa Anet Kiwanuka na Musoke eya wakanyiza n'agamba nti ono omwana Andrew Itiang si wa family era nebiro dance n'ebirala agamba nti n'amannya galina teguliko ga famire agamba amannya nyina yagamutuuma era oyo ye tebamumanyi ne byayogera tebagenda genda maso nakubeera nga babiwuliriza kati yo omulamuzi agamba akyalindiridde awe ensala ye ku nsonga zonna ezigenda mu maaso kati waneeno ye Eva eyakafuna ebbaluwa eraga nti nno bano bali bafumbo yagifuna ng'ennaku z'omwezi nnya ogwokubiri bbiri abiri mu esatu olya bulungi nnyo nga omugenzi amaze okufa kale bano bagamba nti ezempapula z'agamba nti nno ze ziraga nti bali bafumbo zaali mpangirire zaali njingirire nejjukira bino byonna bigenda maso n'okubanga bibeerawo nga ye omugenzi akyali omuddwaliro emulago olya bulungi nnyo bakanya mwongera mu ddagala kati bano ababiri buli omu akayana omwagamba omwami wange alina kuziikibwa erweru mu makaage ate omukyala agamba alina kuziikibwa ku bijja bya bajjajjabe eyo etolo oba ebukede ensonga bwezito bwe ziri bannange mufunemu ekyokuyiga kubanga ensonga zino zonna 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 buli omu akayana ne tewali dami tewali kiraamu obwanga omuntu bw'okozesa ng'ofuna
omukazi okubiri bw'okozesa ng'oteekawo emmaali yo bw'olina okukozesa okukola ekiraamo will kiteekewo obe ne looya such that kijjawo enkayana nga zino kubanga ate mmwe temujja kubeera nga baneeno munnanga abantu abawansi nti alese ekiraamo ekiraamo ne bakiyuzaamu nedda era oleka kopi ez'enjawulo olya bulungi nnyo kati enkayana weeziri ne katulabe wa gyebinaggwera n'omulamuzi Asesiri ya Nagawa anaasala atya omusango guno nze sigaba mudishiti.